الكافي. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. Amatenda marungi agogerwako mu butuufu ga Allah subhanahu wa ta'ala ali waguru. Tumutendereza Allah subhanahu wa ta'ala ne tumusaba okutusonyiwa obubi bw'emyoyo gyaffe n'ebikolwa byaffe. Omuntu yenna Allah subhanahu wa ta'ala gw'abasazeewo aluŋŋame tewali asobola kumubuza, na nabwe kityo gw'abasazeewo abule tewali asobola kumuluŋŋamya. Nkakasa mu mutima gwange era njatuza n'olulimi lwange nti twali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah subhanahu wa ta'ala. Omu yekka atagattibwako kintu kyala kyonna nakimu. Era nkakasa mu mutima gwange nenjatuza n'olulimi lwange nti Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam muddu wa Allah era mubaka we. Ebigambo eby'ebbeeyi ate nga tebikubagana, awamu n'ekyo nga by'amazima, byebini mu Qur'ani ekitiibwa. N'obulungamu obwannamaddala ze hadith za Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ebigambo n'ebikolwa ebisinga okuba ebibi ennyo mu ddiini bye bizuule muyo, olw'ensonga nti bibeera bigunje ate nga byabubuze, awamu n'ekyo nga bitwala abantu mu muliro. Mutye Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu bw'okumutya temutuukibwangako okufa okujjako nga muli abasiraamu abannamaddala. Tubadde mu nnaku enkulu zibuzaako lunaku lwaleero ayamu tashriq, n'abaala abali e Makka abasinga kati emikolo gya hijja bagenda kujikuba mu mutwe, bagenda kujimaliriza. Tuyozaayoza abo abali e Makka olw'okutuukiriza empagi esembayo mu mpagi ez'eddiini, nayo hijjul baitillah, okubeera nti baalambula ennyumba ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Tukkiriza Allah akkiriza emirimu gyammwe ne ibadaati zonna ze mbadde mukola. Nafuwa ne Uganda tuyozayoza babadde mu nnaku zino ekkumi mu kubeera nti bakoleramu ibada, okubeera nti baseiba, okubeera nti baleeta azikaari, takbiraati, okusala duhiya n'okusala idi. Naye ekyokuyiga ekyolwaleero mu nnaku zino eziweddeko tufunemu ekyokuyiga kimu. Waliwo abantu bangi balemereddwa okukola ezimu ku ibaada ez'amaanyi ezikolebwa mu nnaku zino ekkumi, nga yeruwa ibaada ey'okusiiba ennaku, ibaada ey'okusiiba ennaku omwenda mu mwezi ogwa Dhulhajji, nga bagamba nti tewaliwo bujulizi. Ekyo kikulu. Ne bagamba n'ennaku ezo bwe zibeera nga nnaku tujja kusiba nnaku mwenda, ate mulimu olw'omukaaga, ate olw'omukaaga terusibibwa. Kintu ekyo ekisoboka omuntu yenna okukyogera, olw'ensonga nti si buli muntu yenna nti hadisi za nnabbi zonna azimanyi. Ekyo kikulu. Era oyo akiwandise bulungi ku mutimbagano. Si buli muntu yenna nti hadithi za nabi sallallahu alayhi wa sallam azimanyi, kubanga hadithi eyo ntuufu ne Albani yagisahaha. Balina amasimu musobola okusoma hadithi eyo mu Sunan ya Abi Dawuda
hadithi enkumi bili bina asatu musanfu. Hadithi ya Hunayda ibn Khalidi anna imraatihi an baadhi azwaji nabi sallallahu alayhi wa sallam. Hadithu ngeji waku sahaba iti wa Hunayda mutabani wa Khalidi. Hadithi yunga jijia kumuchara we. In fact, bogena mwitabu ya hadithi mchara we. Oyugeja kwa hadithi ati ya limawala wa Umu Salama. Nga mchara we hadithi ya jijia kwa umu kubachara wa nabi. In fact, hadithi ntufu ziri bili. Nge mwa Hafsa ya jogira endala ya Umu Salama. Hafsa mchara wa nabi ni Umu Salama. Bonda bayo gili chigambo chimu. Nabaga amba kana Rasulullah yadi nkole ya nabi ruberira sallallahu alayhi wa sallam yasumu nga siva tisaa dhil hajj. Nabi sallallahu alayhi wa siva etanku mwenda ezisoka mumwezo ga dhil hajj wa yawma ashura. Nabi sallallahu alayhi wa siva nakurikumi mwezo ga muharram wa thalathata ayamin kulli shahar. Ya Nabi sallama ya siwe na kusatu bulichi bulimwezi. Hadithi ntufu ni Albani ya jisahaha na gamba hadithi ntufu. Katia vyo ya problem jetulina wanumu Uganda. Nti evisere vimu omuntu asoro kuwa fatwa nga hadithi nga waluwate hadithi nga eriche nyume kwecho cha yogedde. Osobola okuwa fatwa, osobola okwogera ekigambo kyonna ng'omanyi nti waliwo hadithi ku nsonga gy'oyogedde era ng'omanyi tekiriiyo. Naye ati bwogezaako okubikkula ebitabo oba okukuba kasimu ku banno ate basobola okulaga nti ekyo kyoyogedde kiriko hadithi ya Nabi Muhammad SAW. Wanu mu Uganda bw'omugamba omuntu nti ekyo kiriko hadithi za Nabi Muhammad SAW tasobola kuwuliriza. Agamba nti bwino yakala, ekyo kyaggwa, ekyo twakimala. Enkola eyo wano mu Uganda tujejjemu. Si buli kintu kyonna, si buli hadithi zonna eza Nabi Muhammad SAW ozimanyi. Era tutanyo okukyogera lunywe. Tichandi badde kituufu atasarro ila lifatwa. Okubeera nti buli kiseera oyanguya okuwa fatwa. Buli kiguddewo n'otandika okukyogerako. Biseera ebisinga abantu boogera ebigambo bingi naye ate nga biri opposite ne hadithi za Nabi Muhammad SAW. Biseera bingi abantu bawa fatwa naye nga fatwa jayogera ate ekontana ne sharia nga bwegamba. Abantu tubadde wano mu Ramazaani nga tumaze okusiiba, abalala bagamba nti bwe zakatul fitiri mu ssente genda ononye nabbi omulala. Zakatul fitiri bagiwa mu mmere mukka. N'atamanya nti Bukhari naye agamba nti tugiwe mu ssente. Ne Umar ibn Abdul Aziz, Abu Hanifa n'abalala. N'olwekyo kwegamba nti ebiseera ebisinga fatwa tuzikendeeze. Ebiseera ebisinga tukendeeze fatwa. Olw'ensonga nti teri muntu yenna ng'asobola okubeera ng'ategeera hadithi za Nabi Muhammad SAW. Kyannyo okubagamba nti tukube kasimu eri bannaffe. Banno be wasoma nabo mukubire kasimu. Waliwo amasaala bwe gati ng'engenda okusomesaako naye ggoogala bw'otya. Then ogenda kulemesa abantu okukola ibada. Kati hadithi ntuufu. Mukyala wa nabbi ayitibwa Hafsa ne mukyala wa nabbi ayitibwa Umu Salama. Bonna bayogera ekintu kimu nti Nabbi SAW ennaku omwenda eza dhul hajj yazisiibanga. Hadithi emejja endala nga Nabbi SAW agamba omuntu asiba olunaku lwa Arafa Allah amusonyiwa amazambi ga myaka ebiri, omwaka oguwedde n'omwaka ogw'omumaaso. Ate gwe seeka n'okwata akazindaalo n'ogamba tugenda kusiba lwa Arafa olw'ensonga nti lwakutaano. Nabbi yagaana omuntu okusiba olwokutaano okugyako ng'asibyedde before badde after. Hadithi eyo erina okugyegendereza. Ebigambo olamba bagivunula batya?
kugamba nze kankwekyo okulabirako akrabu nnas ila rasulillah abantu abali basinga okubeera okumpi nnyo ne nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al khulafa ar rashidin ba khulafa abo okugeza nga Abu Bakari, Umar, Uthman, Ali bali kumpi nnyo ne nabi sallallahu alaihi wasallam ne yata wamu necho abo abali kumpi nnyo bingi ebyabayitako ne hadisi ezimu tebazimanya ne fatwa ezimu nabo olusi wa fatwa ate nga zikutana ne za nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne enjawulo wakati waffe nabo bwe baba gamba nti eyo nsobi endowooza zaabwe ne bazikwata ne bazikasuka kasasiro naye affe tetusobola naye tebo basahaba bo baali bakirina okugeza tusooke ne Abu Bakari Siddiq yagala andaba asobola okunoonya hadithi eri musnad Imam Ahmad hadithi 12894 musnad Imam Ahmad hadithi 12894 hadithi egamba bweti al jadda jajja mukyala yajja ewa Abu Bakarin radhiyallahu anhu jajja mukyala al jadda yajja ewa Abu Bakar radhiyallahu anhu tasaluha mirathuha ngagamba nti muzukuru wange yafudde naleka ebyobugagga naye nze tebampaddeeko naye ate nguyo mwana wa mwana wange Abu Bakari nakyogera lunne nagamba nti nze bwe nsoma hadithi za nabbi ate nga twali ffenna mu sunna za nabbi temulimu hadithi yonna egamba nti gwe olina okusikira olina okufuna ku maali y'omuzzukulu wo ate yali bwe nsoma Quran okuva wasooka mpaka awasemba temulimu mu nasib yoyina kufuna ku maali eya muzzukulu wo abatakuwadde mugabo batuufu kubanga mu Quran toyina mugabo Allah gwe yakuwa ku maali ya muzzukulu ne mu hadithi za nabi sallallahu alayhi wasallam tewaliwo kitulabanga nabi ekyo nakyo yakikola nagamba naye RJ soko deyo mpemu ennaku bbiri as'ala nnaasa mbeere nga mbuuzaako ku bannange ekyo kyenjagala gwe lwaki tobuuzaako abalala ono ye khalifa yafuga obusiraamu ye mufti naye agamba nti ddayo mmale okubuuzaako ku bannange tulabe ensonga eno ngeri gye tunaagitambuzaamu mbeebuuzeeku nabbi yakola atya era Abu Bakari jamaa nnaasa yakuŋŋaanya bassahaba teri muntu nti hadisi zonna ozimanyi oluvanyuma nakuŋŋaanya bassahaba nabagamba nti jajja mukyala azze nga yagala okufuna ku maali y'omuzzukulu eyafudde naye nze ngenza okukeberakebera mu bitabo neyiri mu gyennyina talina mugabo mwemulaba mutya Mughira ibn Shuba nagamba nti nange edda ssebo jajja mukyala ku mulembe gwa nabi sallama muzzukulu we bwe yafa ataaha assudusa nabi sallama yakwata kimu kya mukaaga ku maali y'omufu n'agiwa jajja nagamba nti hal ma'aka ghayruk waliwo omulala yenna akujulira ku nsonga eyo kyava faqama Muhammad ibn Maslama nasituka nagamba nti nange naliwo jajja mukyala bwe yajja ng'asaba ku maali ya muzzukulu we nabbi sallama yamuwa kimu kya mukaaga nagamba nti munkoledde olunaku oluvanyuma naatumya omukyala bwe yawadde ennaku ebbiri nagamba nti mugende mumuyite omukyala najja faataaha assudus
Abu Bakari Siddiki nakwata ku mali ya muzukulu we namuwa kimu kya mukaaga kuki kubali mutabani we jalisi. Abu Bakari akrabun nas ila rasulillah. Abu Bakari bosoma hadithi nyingi, kuntu ana wa rasulullah wa umara. Abu Bakari yagula nyi hadithi nga zigama twali nze ne nabbi ne umara twali nze ne nabbi era Abu Bakari yali ugamba mustasharuhu al awwal nga yimu ya mwibuza ku bulichimu niyo wunyo kubira kyo katachimanyi. In fact hadithi hiyo kanjisome mu matini gayo nga bweri wano kanabo banajifuna. hadithi nga batugamba li musnad Imam Ahmad kasome neze agamba nti jaat aljaddatu jajja mukyala yajja ila Abi Bakarin Siddiq eri Abu Bakari nga khalifa tasaluhu mirathaha nga jajja mukyala ayagala bamwe ku sente muzukulu wezalise faqala Malik fi فقال ما لك في كتاب الله تعالى شيء فقال ابو بكر جافا غاما انت بنسمع القران تمليمو ايا يونا كولغا انت ينو كوبيدانغو وا ويوا كسنتزا مزكرو وما علمت لك في سنه النبي صلى الله عليه وسلم شيئا الى بنسمع حديث ذا النبي صلى الله عليه وسلم استدي حديث ينك النبي كده كنسونغاي kukwali okutegeera kwe farji'i soko deyo hatta as'ala nasa mbuze kubannange lwaki tobuze ako kubanno lwaki wafatu wagweka nositukasi tutekiriyo kyo kyaggwa okyogerangaani kanti akanebuze ko kubannange hatta as'ala nasa kange nebuze kubannange fasa'ala nasa nakunganya basahaba nababuza ku nsonga eyo jajja mukyala ze wange yayagala kufuna kusente za muzukuruwe nze mugobi faqala al-mughira ibn shu'ba ni sahaba chava mugamba hadartu rasulullah sallallahu alaihi wasallam naliwonga nabbi sallallahu alaihi wasallam nga isonge iyo ajigusa era jajja mukyala yajjanga asaba ku mali ya muzukuruwe ataha sudusa nabbi sallallahu alaihi wasallam yamuwa kimu kya mukaga faqala abubakar ubakari chava gamba hal ma'aka ghayruka wena yo muntu yenna akusemba kunsonga joyogedde fakama Muhammad ibn Maslama Muhammad ibn Maslama naimirira faqala mithlu ma qala al-Mughira nayogedanga Mughira bwagambi ibn Shu'ba fa anfadaraha Abubakar Abubakar nagamba mukyala mumuyite jajja mukyala najja ne bamuwa essente ezava kuki ezava sente ba sente ono ziale zali simu muzukuruwe ngabwe nkugambe nti Abu Bakari wa bei era yali kumpi nyone nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibanga lyonna eyo ili mweta jimanyi nefu ano mu Uganda yonna ili moto jimanyi tuchusemu ku nsonge eyo ekyo kubiri mu bantu abali okumpi nyone nabi sallallahu alaihi wasallam yali Umar ibn Khattab era nabbi wa marokufa Abu Bakari yagenda muntebe Abu Bakari wa marokufa Umar ibn Khattab na akwata enkasi era yafuka ebanga deni labindi byakolera obusira naye Umar yali ayina awaka okusikomu gwane mukyala we mu mbeere y'obufumbo tewali mbeera ya lubeerera musoro kwawukana musoro kuvumagana musoro kunyigagana okwesooza n'ebirala kati Abu Musa yajja ewa Umar ibn Khattab nga ayina ebintu byamwebuuzaako. In fact abaagala hadithi eyo tugenda okusoma eri mu Bukhari 12:62 abandaba naku zino okusoma kwafuuka kwafunda hadithi eri mu Bukhari olusula okugenda ku Gogo nobuuza Mr. Gogo nti njagala hadithi eri mu Bukhari 12:62 Muslimu hadithi 12:153
Sulani abi Sulani ibn Majah hadith 5:10-18. Abu Musa al-Ash'ari akonkona eri khalifa Umar ibn Khattab na akonkona mulundi ogusoka ngayagala kuyingira bwe yakonkona Umar utia mugulira we yali busy oluvanyuma naddamu nakonkona mulundi ogwokubiri era tiyaggulawo namuwa muchas naddamu nakonkona ogwokusatu tiyaggulawo hadithi egamba nti kana mashuhula yali ali busy mu makana ebirala bize yo sijja kumwogera naye nga babyogera bamu naye sijja nze kubyogera kati lwakafunako ebiseera oluvanyuma n'atambula n'agenda bwamala okugenda fafaraga Umar bize eri amutawanya naggwawo oluvanyuma kyavaabuuza abawaka alam asma sauta Abdullah ibn Qais nawuliddeko eddoboozi eriya Abu Musa al-Ash'ari ngakonkona nagamba mumukirize ajjanabe nibamugamba nti yagenze akata agenda atya muduke mangu mumugamba je nibaduka nibamuyita ebamu dokumuyita na chava mubuza mbuno nti na nabadde ndi busy nokonkona ne sikugamba kuyingira naye katoto oluvanyuma zikuddewo ng'ogenza aye waki ogenze nagamba ndi ku sunna ya nabbi nagate sunna ya nabbi erwa nti al istidhan omuntu okukonkona ng'oyagala kuyingira tukonkona ne tusaba olukusa emirundi esatu then oli bwalema okugulawo ng'okonkonya emirundi esatu oluvanyuma agira ki tambula genda kyava agamba nti eyo sunna gyogamba nganze sigimanyi naga nti eyo sunna n'omwana omuto agimanyi namugamba muno nti sigenda kukkiriza bigambo byo okujjako ng'olesa kujulira wasse ekyo ojja kundaba akati gwe njagala okiteeke mu magezi go Umar ibn Khattab eyo sunna emanyiddwa n'abaana abato nti al istidhan thalatha tulina kusaba olukusa mirundi esatu bw'oba olemereddwa baganya okugulawo ddeyo ekyo Umar ibn Khattab eyitakimanyi mu sunna za nabi sallallahu alaihi wasallam naye ate nga baalinga aba basatu Umaru Abubakari ne nabbi era bw'osoma hadithi zonna kuntu ana wa rasulallah kuntu ana wa rasulallah ma Abubakari naye hadithi nga tajimanyi nagamba nti genda oleeta kujulira nti yo sunna ya mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam oluvanyuma Abu Musa yatia naga nti oba nange nerabidde oba nkoze bidia oba kyenkoze tabu egenda kunzijira nze mbadde mai nti sunna ya mubaka oluvanyuma dhahaba fi majlisi al-ansar nagenda eri basahaba abe Madina abayaniriza nabbi abali babeera e Madina ebasanga balimu batudde nabagamba nti ngenze wa Umaru nenkonkona emirundi esatu tahazuguluddeewo nenkomawo oluvanyuma naggulawo nemugamba hadithi adabul istidhan nga tajuliranga nako bwe njimugambe nawakana nagamba nti byoga tebiriyo kujjako ng'olesa kujulira mbadde nsaba mugende mujulire ku nsonga yaffe nagamba nti bano bagamba nti tetusobola la yashhadu laka illa asgharna Abu Sa'id al-Khudri tetusobola kuwa bujulizi ku nsonga eri maina teri muntu asobola tetujja kukkiriza basajja bakulu tukujulire ku nsonga eri maina okujjako ono mwana omuto atusinga obuto ayitibwa Abu Sa'id al-Khudri gobogena naye faqama Abu Sa'id al-Khudri nayimirira ne bagenda ne nani ne Abu Musa al-Ash'ari ne bagende wa Umaru namugamba nti sibi yo hadithi ya nabbi nabbi bwati bwagamba oyina okubeeranga osaba olukusa okuyingira n'okonkona emirundi esatu bwe gigwako nga tebaguddeewo oddeyo eka
nagamba bwenshikyo nti esuna yannabbi nti suna yannabbi nagamba nti mbadde sikimanyi olaba omba bwe batakimanyi nayegagwa nawandaba okimanyi naye ono sahaba wannabbi yali khalifa nga takimanyi nagamba naye ogenda okusuubula mu butale n'okubeera nga tunoonya muwogo w'abaana bingi nnyo ebyatuyitako olaba bingi nnyo ebyatuyitako ku sunna za nnabbi ffe nga tuli mu kusuubula nga tuli mu kunoonya kyakulya nga tuli mu katale nga tuli mu kutambula nabbi nayogera hadithi nyingi nga ffe tetuliiwo kati bingi tetubimanyi kyowolaba nti aktharu nnas oba aktharu sahaba haditha asinga okwogera hadithi nyingi eziva ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Hurayra ni atawamu nekyo nga Abu Hurayra islamuka mwaka gwa munaana ate nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yafaamu mwaka ogw'ekkumi awo kumi na gumu kitegeeza nti ebbanga lyali ttono nnyo lyabeera ne nabbi ninaabeera kugamba nga amuli kumpi n'amanya hadithi nyingi okusinga ne banno n'olwekyo agamba nti ffe twali bize n'amaka gaffe tuli bize n'okunoonya ekyokulya awaka tuli bize okugenda mu butale hadisi nyingi za tetwazimanya akati gwe hadisi zonna gwozimanyi otuke n'okusituka ogaane n'abantu abalala bonna okubeera nga baimplimentinga hadisi za nnabbi nti ogaa nti ai kyetwakimala ekyo kyaggwa tetusobola nakukiddanamu katufunemu ekyokuyiga eri basahaba bano nesi basahaba abaamaanyi bo baali nga bali ize era nga buli kintu kyona bakitwala nga agamba buli kimu sikimanyi hadithi eyo kambeere nga ngisoma mu matini gaayo oluvanyuma tugende ku intervyu hadithi kansome eri mu Bukhari agamba nti eri mu Bukhari gyensome 2262 2262 agamba Ubaidillah ibn Amr agamba anna aba Musa al-Ash'ari sahaba wa nabi ayitibu Abu Musa al-Ash'ari ista'adhana ala Umar ibn Khattab ya konkonanga yagala kuyingira mu maka ga Umar ibn Khattab falam yu'dalla tayaggulawo waka'annahu kana mashghulan kirabika yali bize mu maka ge faraja Abu Musa al-Ash'ari naddayo ekawa fafaraga Umar wabize Umar ubere alina ne bugwao faqal java gamba alam asma'a sawta Abdullah ibn Qais nawulidde eddoboozi nga Abdullah ibn Qais Abu Musa al-Ash'ari nga ayagala muggulire a'dhanu lahu muggulewo mumugamba ajja ayingire abomaka ne bamugamba kad rajaa azzeeyo awaka fadaahu natumya abaana ne bamuyita faqal kyava amugamba Abu Musa al-Ash'ari nze nzizeeyo nkoko nyenga togulawo nenzira naga lwaki oddayo kunna nu'maru bidhalika eyo sunna ya nabi sallallahu alaihi wasallam bwatu watugamba faqal ta'tini ala dhalika bilbayina ojja kuleeta omujulizi akujulira ku nsonga eyo fantaraka ila majlisi al-ansari Abu Musa al-Ash'ari nasanga ba ansari bali mu meeting basahaba fasalahum nabagamba mujje muntase musajja ndi bubi mugene munjulire nti yo sunna ya nabbi faqalu nabagamba nti la yashhadu laka ala hadha illa asgharna teri muntu asobola kuwa bujulizi ku nsonga eyo kujjako ono mwana omuto atusinga obuto muffe Abu Sa'id al-Khudri fadhahaba bi Abi Sa'id al-Khudri Abu Musa al-Ash'ari nabagani Abi Sa'id al-Khudri nga mwana muto faqala Umar nabagamba nti nabbi watu wagamba yo sunna ya nabbi Umar chabagamba akhfiya kigamba kikulu akhfiya hadha alayya min amri rasulillah kale kyewunyisa agamba sala gali mayina neze mbadde sigamanyi ate nga sunna ya nabbi sallallahu alaihi wasallam alhaniya as-safaqu bil aswaq ebyokutambula okunoonya riziki mu butale byali bitumazeewo hadithi nezibiranga zigize eki yani al-khuruj lit-tijara
yokugenda kusubula byatuyisa ko nyo hadisi nyinji za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abo basahaba ba amani ezimu ku hadisi za Nabi waite bazimanyi kakati gwe seko wawano byonna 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 Nabi yayogera hadisi zezo nozimanyi otukena okubera ngo ugamba abantu tebasiba nako omwenda atenga mukyala wa Nabi atali omu okujja ku Hafsa ne Ummu Salama nga bonna bogera kimu kana sallallahu alaihi wasallam yali enkula ya Nabi ruberera yasomo tisa del hajj nga sibe nako omwenda ezisoka mu mwezi ogwavul hajj munako ezo omwenda temuli mu lwa mukaga wal hadith baqiya katumule mutukomewo. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. The future is here. Play, pause, rewind your favorite TV show anytime, anywhere on the Afro mobile app. That's right. It's that easy. Simply download the Afro mobile app and discover a world of the most amazing local and international content. Radio shows, podcasts, mixes by your favorite DJs, and so much more. Get breaking news in the palm of your hands from a wide range of trusted sources. And that's not all. You can chat with your friends, favorite journalists, TV and radio show hosts. Enjoy this and a lot more when you download the Afro Mobile app for free. Available on Google Play Store and the App Store. Umusanga mu mmere gy'olya, mu mazzi g'okozesa, mu nnimiro zaffe ne mu mpewo gye tussa, yafuuka kyesittaza mu bitundu gye tubeera era wa bulabe nnyo eri emibiri gyaffe. Plastic si kizibu kya gavumenti yokka, wabula naffe kizibu gye tuli. Plastic akosobulamu bw'abaana bo, bazzukulu bo n'abazzukulu nakasatwe. Plastic akosa mulembe ku mulembe awatali kusosola gwani wagyobeera. Kiki kyokwa? Plastic ffenna atukoseza wamu, tukolere wamu, taasa obutonde. Obubaka buno okutuusibwako Vivo Energy Uganda, National Environment Management Authority, Stanbic Bank ne NBS Television. Mari Bank Denikati, House of Zaka and Wakfu Uganda, yateka winkola iyobu irufu, mkuna nye Zaka, okujigaba, iriana antu, beri na okugasa, mbwere za mafei, tufude nyo, kumbere za mamurekua, abakade, abate subora, banamandu, nabavubuka, ngatuita mkutunda wimirimu, okuweli na mamurekua, okutumbule biyobu limini upurunzi, mwono okuteka webi intu, ebiva mwansimbi, ezini za obusiramu, obichitu wakfu, bulimutu ya natura Zaka mamari ye, tukiriza mpaji ya dini Zaka ejiwa kubintu livamu nsimbi gebyo busubuzi ebyo bulimi n'abafuna musala eri abo batusiza. Osobola okusasula Zaka ng'oyita mu bank obanga okozesa enkola eya mobile money ku ssimu 07 7 7 7 2 2 12 21 oba 07 06 5 19 19 obano ujja butelevu ku ofisi zaffe eziri ku Plot 9 Perryman Garden, Old Kampala, opposite Old Kampala Primary School, House of Zaka and Work for Uganda, ku lw'okutoola Zaka mu maali yo. Water gives life. Water is life. But not all water is created equal. Refresh yourself with the new quality Nirvana packaged drinking water and fuel you and your passion to go further in life. Visit a shop near you and grab a 250 ml at 500 shillings, 500 ml at 1000 shillings, 1.5 liters at 2000 shillings, or the 20 liter jumbo bottle. Nirvana is a product of Crown Beverages Limited, the makers of Pepsi products. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.
amatenda marungi agogerwako mu butufu ga Allah subhanahu wa ta'ala okusasira n'emirembe bibere wekitiwa nabi wa fe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tuli kumulamwa abatu eyunzeeko okugamba nti si buli kintu kyonna nti kimanyiddwa seeka yenna nti irimu yonna ogimanyi gomanyi irimu ya mirathi eyobusika gomanyi irimu ya qida irimu ya buli kintu kyonna agamba buli kintu kyonna okimanyi ne hadisi za nabi zonna zimanyi kiba kizibu kivula abantu kiba kyetaaga kubeera nti okuba kasimu agamba buli kintu kino kyensomye nibwo badde okiraba otya buli kintu kyonna wafatuwa ku nsonga buli kintu kyonna wafatuwa atasarru ila alfatwa okwawiriza okuwa fatwa kijja kulemesa abalala okukola ibada buli kintu kyonna haramu buli kintu kyonna haramu buli kintu kyonna bid'a totunulidde oli munsi ki ensi gye tulimu efaanana etya ekyo kyogenda okwogera kigatta ku busiraamu oba kibukendeezaako byogera n'ettaffaali lyossa ku busiraamu oba okendeeza n'olwekyo kwegamba fatuwa zikendeere n'obusimu buyitiŋŋane eri mikwano gyo n'abantu bwewasoma nabo kati bwanga n'abantu bwewasoma nabo nabo tubakkiririzaamu ate nga mulina diguli emu mulina empapula zezimu mwasoma mwenna pulayimale mwasoma mwenna sekendule mwasoma mwenna yunivasite olaba nti gweka gweoli sapozi ly'okuddamu gweoli sapozi ly'okwogera ye lwaki buli kintu kyonna kyonna okyogera bakikubuuzizza then kiwandiike then oddeyeeka ogeze okusoma ku bitabo ojja kulaba njawukana zabamanyi bakyogerako batya n'olwekyo omulamwa gwange ogw'olwaleero hadithi ezibaawo nga ntuufu naye nga muyinza okuba nga togimanyi ate ng'olina hadithi emu abantu bano mu Uganda basinga bamanyi hadithi emu egamba la tasumu yauma sabti temusiba lwa mukaaga illa fima fturida alaikum okujjako nga musiba ramazaani bisigadde byonna temusiba lwa mukaaga abantu balemedde okusiba arafa balemedde okusiba ennaku ekkumi ezibeera mu mwezi ogwa dhulhajji balemedde okusiba ennaku enjiru ebintu byonna abantu byonna babibajjeeko jasi kyolwa hadithi emu n'olwekyo kwegamba nti omuntu olina okwegendereza nga olina ebintu byeyogera nga olina ebintu byoyagala okutuusa ku balala tayi tugende ku sahaba owokusatu yali Uthman ibn Affan yali nga yali mu Uthman ibn Affan yali nga ye khalifa nga yafuga omukyala n'awa ensonga ze n'amugamba nti bba wange afudde ate amaze okufa andese mu muzigo ate walako ne gye banzaala ate tandikedde si lubuto siri kiki ate n'embeera ze si nnungi ayinza okuba ali safaari ate toyandabirira kati taata ne maama be bandabirira ate abandabirira bali wala lwaki wano sivaawo mu nyumba bba wange mwafiiridde ate nga yabupangisa ŋŋende mu bakadde bange oluvannyuma ekigambo ekyo Uthman ibn Affan kyamukwatako nnyo ate nga ye khalifa kyava agamba nti kwata emigugu gyo ogende mu maka gaani ogende mu maka ga taatawo ne maamawo amamala okuwa fatuwa waaliwo abaaliwo mu basahaba ndowooza Abu Sa'id al-Khudri kyava mugamba anedda fatuwa gyowadde si ntuufu
Nangamba, fatuwa jowa desi ntufu. Echo chuyoge desi chitufu. Suna za nabisi wezi gamba. Nagamba atuzitia. Nagamba anti nzi nina. Mwanyi nazi ayitiwa Fraya binti Maliki. Ibn Sinan. Faraiha binti Maliki Ibn Sinan. Bawe yafa. Elengi isonge fanaga na kunu ino mkazi javu ziza. Bawe yafa. Atenga mlese mwuzigu. Atenga nile the bawe alisafari. Omchalo uyo najia. Ewa nabisa salama na mugama anti. Bawe yafude andese mwuzigu. Niyati nino kugenda ili bakade bangu kunda vila batibali kumpi. Zimbade nisawa ngende ili bakade bange. Mbade nisawa ngende ili mbakade bange. Baberenga bajidachi. Baberenga banda vila. Mehugile chigambe isho. Nabisa salama na ila chibayinga. Nagama anti ya tuwali buzivu. Osuro kugenda. Musajja ontabula tabula baba. Musajja. Chava mugama anti. Anti. Ya Rasulallah. Na mugama mumpi tiroyo. Kati uruvanyuma. Omuchara na amu yita na akuma ufu. Na mugama damu chongambi. Chava gama anti. Ya Rasulallah bawange yafude. Yandese muzigo. Bawange yafude. Yandese muzigo. Ni muzigo gogo yandese mu. Ndi muzika. Mbade njala zile yu umakaga tata ni mama. Namuga manti nchulide. Na ye imukufi fibaitiki. Genda mnyumba bawo mwakulese ngubu di mfumbo. Hatta ya bulunga likitaba ajala. Hatta ya buluga alkitabu ajala. Okutusa nga waisewe emyezi ina nina kukumi. Beziba nga emyezi nina kukumi nga ziwedeko ulifanyumu gende ewa bao. Ule gugende ewa mama one tatao. Omuchalo uyu nasigala muzigo bawe muyali amulisinga mufumbo. Emyezi nani naku kumibeja kukua kuna dhei wakwe. Uthmani na agama anti nyavu korecho chechili kusuna za nabi zile mbade kugambi sibitufu. Mbubutufu ka hadithi eno kanjinoji elimu sunani Abi Dawuda enkumibili mubisatu. Sunani Abi Dawuda enkumibili mubisatu. In fact ni ne temedi hadithi lukumi mubibili ana mubibili nya pai hadithi kajisumenga kweli wano mchitabu agamba anti anna Fraya binti Maliki ibn Sinan sahaba kutogedeku wahia ukhti Abi Sa'id al-Khuduri yali manjina wa Abi Sa'id al-Khuduri أخبرتها أنها جاءت يا رسول الله. قالوا يا جند والنبي صلى الله عليه وسلم تسأله أموزك مسألة أن ترجع إلى أهلها في بني خضرة. أبدين قد بيه إلي ومكاغا تاتاوي. أورين سونغا فإن زوجها أورين سونغا تتباوي خرج في طربي أعبد له أبقرة. حتى إذا كانوا بطرف القدوم لحقهم فقتلوه فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أرجع إلى أهلي فإني لم يتركني في مسكن يملكه ولا نفقة بوان يجينا مسافري ناسين أنا ماتي من أول متمكوب ونافيلا يو أتى عند سمو نيمبا يا مزيبو أتى عندنا شيء تشونا شاندا بيريدا wali mmele ya kuya nebidada. Fakalat nabi, fakalat, fakala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nabi chava gamba naam. Genda iwa mwe, ule songa antibawe ya filidimu safari, ayita kuleke dhe mmele ya nabi ya kuya,
genda makaga mama woni tatawo fa kharajtu hatta idha kuntu fi hujrati au fi almasjid da'ani nalinda katambula ko chinjana mpindi na binadamu na mpita uvanyuma nagamba kaifa kulti ugambi uchia na mudamu ya mugambi nabi sasa na mugamba nedda imkufi fi baitiki hatta yabuluga alkitabu ajala dayo mnyumba bao mwe ya kulese oba vede mnyumba kumara miezi na nina kukumi wajina guwa kwa kudeyo wa mwe echo Uthman ibn Affan yali tachimanyi na yewe oruvanyuma Abu Sa'id al-Khudri na chimugamba ne hadithi na jimuwa echi cha Uthman chiyali ya fatwa wadde na viranga ajirisi mulimu bintu bingi adami tasarru ila al-fatwa lwaki twawirizo kuwa fatwa bano ba bashaba fatwa bazi wa oluvanyuma bafuna chance banabo na bagamba nti icho si kitufu nego bakugamba nti icho kyogedde nga kiri ko hadithi endala tya atungamba noyo simujja ko yirimu noyo sijja we tujja kubedanga tusu abantu banji ibada bale mwa okubedanga bazitukiriza olwembeera ngeyo tayi yali walone chenzi juki dekati waluo yali Ali ibn Abi Talib. Fakti ya masala ga Ali ibn Abi Talib ni Ibn Abbas. Ibn Abbas bagamba nti omuchara wa vila anga afiridwa kwa bawe ngali lubuto. Then atula banga lienkanachi. Baba afiridwa kwa bawe ngali lubuto. Tamukuf abira akungu bagira bawe ebbange lisinge dene obebbange lisinge dene lukurubuto ebbanga lya mala bwiba ebbange dene ngadiri ku myeze enani nako 10 ebbanga lya malanga akungu bagira bawe kanka chikaziye muko katono omuchala singa bawe afwa ngaino lubuto lwa myeze 2 kwegamba katibu bagamba nti tasobola kubeera nga atula idda ya myezi 8 naku 10 aina kubeera nga atula idda mpaka lwamala okuzaala ate singa omukyala abanga ali lubuto nga abuzaayo ennaku 3 okuzaala oluvanyuma bawe naafa then obwabanga amaze okuzaala era asigala nga akyakungubagira bawe niye yongerayo ennaku mmeka emyezi 8 ennaku nga 7 iyo fatwa jibawa Ibn Abbas ne Umar ibn ne Ali ibn Abi Talib fatwa bamba kuziwa abali ne bamagamba asi kitofu walu subaya al islamia subaya al islamia icha yali rubuto oluvanyuma bawe nafa kati bawe yafa waitawe na kusatu babiri oluvanyuma omukyala ono nazaala nabbi namugamba nti olirede okubeera nti bakuwasa era olirede okubeera nti ofumbirwa kati Ali ibn Abi Talib yakitegeera nga bwato nabbi bwe yalamula ne Ibn Abbas na hadisi bwe yamutuukako nagamba ras wal ain bwabeera nga bwato nabbi bwe yagamba khalas tugende nekyo fatwa lwa sahaba erinnya ligenze naye sahabiya ye mukyala bali bagenda okukola hijja ne bawe ngaali lubuto ne bakola hijja emikolo gya hijja ne jiggwa gyali gimaze omukolo okukugwa bawe omukyala naafa sahaba naafa akati waitawe olunaku lumu ate omukyala naazaala nabbi nagamba nti omukyala ono aliredde okubeera nti awasibwa era sahaba omunaamuwasa yagenda n'olubuto ne bawe eyasooka nga mufumbo beni agenda okukoma mu hijja ate ng'aline n'omusajja omulala ate era nga mufumbo ekyo ndo nakyo kikulu n'olwekyo kwegamba hadithi nyingi awamu n'ekyo nga basahaba baali kumpi nnyo ne nabbi ebimu baali tebabimanyi n'effe wano mu Uganda buli kintu kyonna tukimanyi ekireese pulobulemu eri umma eyaffe y'obusiraamu ekisembayo olw'obufunde olw'ebiseera Aisha radiyallahu anha
yaulira fatwa eweredwa Aisha radhiyallahu anha yaulira fatwa yawebwa Abdullah bali bamuyita Abdullah ibn Amr ibn As Abdullah ibn Amr ibn As yali asomesa nagamba nti omukyala bwabeera nga asibye ebituttwa alina okusumulula ebituttwa bwabeera nga anaaba okuva mu kutukula abakyala bagenda mu nsonga zaabwe omukyala wabanga agenze mu nsonga ze alina okubeera nga obusul min alhayv okunaaba okuva mu hayv kati alina okubeera nga asumulula ebituttwa n'enviiri z'abadde asibye n'abeera nga ayingizaamu amazzi mu mutwe ekyo nno kikulu era bwe kityo bw'abeera nga anaabajja nabba bw'abeera nga amaze okwegatta nebbaawe okufuna wuzu eyo alghusulu okunaaba alina okusumulula ebituttwa n'ateeka amazzi ne gatuuka buli kanyumolo kanviiri kubanga lwa hadithi ntuufu nabbi yagamba tahta kulli shaari janaaba wakati wa wansi w'oluviiri waliwo janaba kitegeeza nti alina okusumulula enviiri zonna omutwe guna gonna agutobye efatwa Abdullah ibn Amr ibn As jewa oluvanyuma ebigambo ebyo byatuuka ku Aisha radhiyallahu anha nagamba nti nze neewuunya Abdullah ibn Umar hadha Abdullah ibn Amr nagamba neewuunya Abdullah ibn Amr musajja oyo mwewuunya ekituufu kyeyandibadde ayogera yandibadde agamba abakyala bwe babeera nga bagenda okunaaba haizi oba nga bagenda okubeera nga banaaba janaba basooke bagende ewa kinyoozi abajjeko enviiri zonna basigale kawalaata oluvanyuma banaabe janaba banaabe n'okuva mu haizi gamba yogera ekigambo ekyo nga ayagala kukakasa nti kyayogera kituufu nagamba nti nze nali ne nabbi saaa sallama nga tunaaba janaba n'okunaaba okuva mu haizi naye nga nali nsibye ebituttwa mu nviiri zange naye nakwata ebibatu just bisatu ne mbiteeka mu mutwe gwange bibatu ebyamazzi bisatu ne mbiteeka mu mutwe gwange oluvanyuma ne nnaaba janaba ne ŋŋeera nensala ate nga ne nabbi yennyini andaba akati ebyo byayogera oba abijjawa akati enaaba alghusulu min aljanaba ku mukyala ayina enviiri ennyingi Abdullah ibn Amr tagimanyi oluvanyuma n'afuna hadithi okuva ku Aisha ate nga ye nannyini kikolwa ye nannyini mbeera ey'okunaaba janaba mu mbeera eyo nawafatuwa ku nsonga eyo kyova olaba bayawukana ku nsonga masala mangi naye hadithi eyo ndowooza eba esembayo kangisome mu butuufu bwayo nga bweri mu kitabo nga Aisha yewuunya Abdullah ibn Amr ku nsonga eyo حديث اجبك ابي الزبير عن عبيد الله بن عمير قال بلغ عائشه انفورميشن ان فتوى عائشه يمتوكو ان عبد الله بن عمرو مزما عبد الله متبني وامر يامر النساء على جدا بشارا اذا اغتسلنا وبيرانغا بنابا من اوكوفا محيبي اوباك جنبا ayankafuna ruusahunna okusumulula ebituttwa n'okusumulula enviiri fakaalat kyava agamba yaajaba li ibuni amri hala kale nze neewuunya Abdullah mutabani wa Amr yaamuru nisa awafatuwa nga agamba abakyala ira ktasalna webabeera nga banaaba okuva mu haidhi oba mu janaba ayankafuna ruusahun okubeera nti bamala okusumulula ebituttwa afala yaamuruhunna kikale kyeyandibadde akola yandibadde alagira abakyala bonna aba bagenda okunaaba haizi oba nifaasi oba kiki ay yahlikna ruusahunna enviiri zonna bazisaleko zifuke kawalaata banaabe okunaaba okutukuvu nga ye bwalaba gamba yali akudaala ay yahlikna ruusa kale yandibadde abagamba enviiri bazisaleko obusazi lakad kuntu aktasiru ana nze kennyini mukyala wa nabbi nanaabanga ne nabbi min inai wahid mu bbaafu emu wala aziidu ala an ufriga ala rasi thalatha ifragat naye ate nga nze nayina enviiri nga nyingi
nga danzi sibine bituttwa ninga nkwate embatu satu zokka nenziteeka ku mutwe gwange nene abajana bane haivi nga nina byanda banenge anokusana nesala sibuli kintu kyonna oba sibuli mateeka gonna agali mu sharia nti ogamanyi basahaba abu Abdullah ibn Amr ibn As wa amani mu fiqh niya wafatwa nga yawukana niya Aisha Abdullah ibn Abbas wa amani nyu mu fiqh ni Ali ibn Abi Talib niya wafatwa atenga yawukana ni hadithi za nabi nga betugambi Umar ibn Khattab ye nyinyi yaita chimanyi adabu al-istidhan ni abamugamba nabana batonti bicu na bicagwadda Abubakar Siddiq yali takimanyi nti no jajja mukyala afuna kimukya mukaga ku mali omutabani jabalese omuzukuru Uthman ibn Affan yali awadde fatwa ngo mukyala senga bawa afudde namuleka muzigo abirenga ddayo mu maka ga tatawe ni bila ya chukuzi na gamba neda nabi ya wafatu wa kufraya binti Maliki ibn Sinan ati fatu wa jiamua ya ukalane iyo bonane wa gamba rasu wal ayin mwabanga hadithi ya nabi wetu wa gamba ya fatu tubilese chumula wa imamu Shafi ya ugele chigambo chinini ya gamba anti insaha al hadith wabanga hadithi intufu wa kufa kunabi nga weli ebigambo byanga mubikwate mubiteke kasasiro nanga mazhabu gani ya hadithi eliye ntufu kuva ku nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi eziva ku nabi sallallahu alaihi wasallam ntufu ngabe tugamba bulijjo nabi sallallahu alaihi wasallam yasiba mwezi gwa Shaaban gonna hadithi eli mu Bukhari mwezi gwa Shaaban inagumalako kakati yategwo tugamba tetusiba lwa mukago kujja ko gatusiba na manzani nabi yasiba mwezi gwa Shaaban Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba la tasum yawm aljum'ati musbuna kuri juma illa an tasuma yawman qablahu aw ba'da okujja kongo wasijedde before the day after akati day after ya Ramadan hadisi ya Juwayri ya mwana mujimani nabi amugamba mbono nti yajja na gamba nti mere yiyo jantu yefenda tata takaji jantu yefenda nagamba ni saima nasiri nagamba asumtu bil amsi wasibyo glory mu nagamba da atasumina gada onosibe nja kulo mukaga akati ayenda bya suruga mande onosibe kulo mukaga atinga haram therefore ebibyo nabinji hadithi ngabo yakugambe ya Hunaida ibn Khalid al-Juhani nga nabbi sallallahu alayhi wasallam akimwogerwa ko achogera ye mukyala we nabbi sallallahu alayhi wasallam yasiba enako omwenda mu mwezi ogwa Abdul Hajj zineziwedde akati gugamba banuche musiba halo osobola kubirango bagamba nga hadith walitojimanyi kati olwalero hadith ojitegedde weri entufu nga nabbi sallallahu alaihi wasallama ekimwogerwa ko nga bachalabe bachogera yasiba enako omwenda mu mwezi ogwa Abdul Hajj si buli kintu kyonna wasi buli muntu yenna amanyi hadithi za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumanyi ko ntono zetamanze singo bunji hadisi nyinge ziri mu Bukhari ziri mu Sunan ziri mu Muslim pitirivu teri muntu yenazimanye nebuli wosoma olaba bipya tusaba Allah tulaga mazima tukagoberere atulaga obulimba tubirenga tubulika tusaba Allah tuwe embera eyokubira nti la natasarra tetwanguyiriza okubira nti tuwafatwa buli kiseera tufatwa tuzikendeze tuwafatuwa uyinzo kujua atenga ina hadithi ndala jimenyao. Tusala Allah ateke baraka mu business za fe, ateke baraka mu makaga fe, ateke baraka mu bana ba fe, ateke baraka mu bachada ba fe. Atulaga mazima tukagubelele, atulaga obulimba tubuleke. Allahuma akfina bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman siwaka. Allahuma akfir lana warhamna واهدنا ورزقنا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حسبي ربي جل وعلا في قلبي غير الله نور محمد صلى الله عليه وسلم
ilaha